bamikwano mbalamusizaako ng'era olunaku olwaleero nga nzize nga njagala okusaba abaami abali awaka mu COVID nti mukwate bulungi abakyala, temubayisa bubi, temubamalaako mirembe oba okitegeera kubeera bisaawa ng'omwesonsaako ng'oyomba anti ku lw'okubanga walese eri girlfriend oli gobadde ng'ozinangako kati munange mwami nzaaliwo oba okitegeera kati tulina kubiisanya kati ate gwe omukyala omwami ono obutamalaako nnyo mirembe buli ssaawa nti nzina tugenda kukozesa obukodyo. Akakodyo akasooka omukyala funayo akagoye kaffe nga kali simple nga kano akasenga vivi bwe kati okambale nga koolimu munju nga kotambuliramu oba okitegeera weekoleko emimwa gyaffe gibeere nga girabika bulungi oteekamu akagoye kaffe kaneeno nja kusituka nkabalageko bwe kafaanana oba okitegeera kali simple nnyo oba okitegeera kano ketugenda okutegeramu akamasu awaka ng'omukyala weekoleko emimwa gyaffe gibeere nga girabika bulungi era ng'omwami wagitunulako bati ng'amanya nti nno omukyala ayagala mukisingako olwekitegeera tugenda kusaba omukwano tugenda okusaba okutuzinamu naye nga tukozesa bukodyo tulina okwefaako temwerabira KGB fashions munanga nti nze yennyamba za ennaku zino gw'omukyala ayagala ku bugoye obugenda okusendasenda omwami mu nnaku zino eza COVID weeyunire KGB fashions ejja bukutuusaako kati tuzzeeyo omukyala beera nga weefaako yogera ng'oli mukkakkamu mu nju fe abakyala abaganda oba abannayuganda woba oyogera n'omwami ofukamira wansi fe tetuyimirira ku baami beera mukkakka munnange mu kiseera kino ekya COVID kubanga omwami ayina stress yeetaaga kukwata mpola mpola n'olwekyo nno waaba akuyise munnange fifi oholiwa jangu mpola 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 munnange kakwansi ng'osuddemu akagoye kaffe kano ketwagambye akatega akamasu jangu sembera wange mugambe wanjani wanji mwami wanji taata gundi wanji taata erayija oba wanji taata Sam oba wanji taata Steve mpola mpola eddoboozi abakyala tuli kakkanye tuleme kumalako baami mirembe munnaku zino eno eza COVID era ekirala mukyala tobeera mu nnyumba nga toleeza ebbeere ebbeere lyaffe tulireege bulungi libeere ng'omwami bw'oba omusemberedde ng'amanya nti kyekyo kyennyini tufune obuleega obulungi obusobola okusitula bulungi ebbeere lyaffe ne libeera nga lirabika bulungi mu nju togamba mbu nze ndi mu nnyumba ebyokuleega nabivaako nedda omukyala buli ssaawa olina okubeera ng'oleeze ebbeere ng'oli mu nnyumba ebbeere lisumululire mu kisenge ngamba abo abatalina mabeere abalina mabeere nga gaagwa oba nga tolaga mwami nnyo nti ate nze naggwamu nnyo supu obakitegeera mukwano n'olwekyo olina okubeera ng'oyambala bulungi munju oyogere bulungi obeere mukkakkamu tubeere bakkakka mu bakyala omwami waaba takuzinye leero kakkana ate akuzine enkya kubanga balinamu nko nabo ebibatawaanya oba si kyekyo manya entega y'akamasu gy'ogenda okukamutegamu bannanga akuzine oba ekitegeera waaba omwami atudde mu ddiiro sembera mpola mpola omutambi wanji ani okiraba ebbeere oliraba engeri gye ndireezeemu omumwa ogulaba gwo engeri gye ngukozeeko sembera mpola mpola omugambe wanji taata gundi wanji papa mpulidde nga mpita ne waaba takuyise tuli kutega kamaaso abakyala bino ebintu by'okwezina si byakive si byakuswala kubanga ono omwami wwo omwami walina okukuzina olaba olina rights ezisobola okugenda n'owabira omwami senga abanga takuzina mu nju oba okitegeera so kitegeeza kikukakatako gw'omukyala omufumbo omusajja w'okuzina n'olwekyo
nga tomukase funa engeri gye tugenda okumusenda senda mu biseera bino ebya COVID nga ayina stress tulabe engeri gye tugenda okumusenda sendamu tugambye omwami waaba nga abadde atudde mu ddiiro yambala akagoye kaffe bwe kati okitegeera akasikiriza omwami oyingirewo mu ddiiro mpola weefuula akuyisa omugambe nti taata papa mpulidde nga mpita sembera muteekeko emikono anti naye abeera atudde ng'ali mu ple ali mu mpale yentonotono akakapala akatono muteekeko emikono wali eri bw'oti ku mbolo yaffe oyiseeko ojjeko omugambe mpulidde nga mpita ani woona jja ng'oyambadde bulungi bw'oti of course agenda kuseka akusike akutwali wali waali naddala abo abatalina baana mu nnyumba nga mulimu mwekka n'omulenzi wo oba n'omwami wo kibeera kibanguyira okwezimirako mu ddiiro mu biseera bino ebya COVID omwami n'akusika n'akutwala wali ku ntebe bwoba nga toli munene nnyo nga tomumenya n'omutuulira n'omutuula ku booti n'okikinazaamukaawo ku bbina lyaffe katono n'omutuulako okitegeera omutuulaku bw'oti naye kimwanguyira n'akusika n'akuyingizaamu omukira oba okitegedde mukyala osobola n'okukunaamiriza waneeno mpolampola n'omugamba nti naye hani obadde oŋŋamba ki obwedda ndi eri nga mpulira nga mpita tyatwala eri kati nno n'okunaamirizaawo bw'oti ne bwenyoolamu tulina okuyiga obuntu obusikiriza abaami baffe otuzina n'obanga eyenyoolamu awo naye nga jasiti byakiyaaye kati nno omwami ategeera kubanga n'amanya nti omukyala wange alabika nno ayagala muzinemu anti ennaku zino zonna tuli ku sitressi yaki tuli ku sitressi ya COVID oba n'ekirala osobola okujja awo omwami ng'atudde ng'alaba ttivi olulimi luneeno lulina engeri gye lusikiriza omwami n'akukola ki n'ayima nojja kati nga nze fifi nina effujjofujjo lyange nenzijawo awali papa nenkola ki nempisaako ku lulimi ku mimwa gyange nemugamba naye papa omanyi neneeyisaako okitegeera of course abeera ategeera butegeezi nti fifi ayagala mumuzinamuko muno mu COVID mwezineko emisana mu COVID kubanga awaka we muba nga muliwo bwomunaye mubeera nga mulinawooko abaana abaana mubaleka mu ddiiro nze wange etteeka lyewange omwana tasiiba mu kisenge ekisenge kyange omwana tasiibamu ekisenge kyange emisana emisana naddala emisana kiba kyange na mwami wange bwe babeera bweru ne meidi nga bazanya oba mu ddiiro nga balaba videos films kati nno nze mbeera mu kisenge n'omwami wange era mu biseera binene ebya COVID mubeereekooko mu kisenge oyambaleko bw'oti mukyala oteeke omutwe ku mwami munyumize ku firimu ziri ezakunyumira nti bannange nalaba firimu bannange ng'omusajja ng'ayina ebintu byakola omukazi n'amuteekako waneeno waati ice cream bannange n'amumukombako nga bwe weekwatakwata waati of course omwami agenda kutegeera nti ono nnonno alabika ayagala mumuzira abakyala tulina okuba abajagujagu mu COVID muneeno n'obeera n'omusajja waka naye nga temutabuse kwekyangakyanga oba okitegeera oyina kukozesa bukodyo jjayo obukodyo nkugambye ebbeere lireege bulungi beera mu nju ng'oli smaati weekoleko weefeeko enjala zifeeko tubeera n'ebyala nga byonna biri awo bigubye biyingiddemu akawunga enziro oba okitegeera kugamba omwami n'abeera mu COVID n'atamwa naye kati buno bwe bukodyo nze bwendeese bino ebintu kano akantu kenyambadde nawe osobola okuyiiyayo akako si bwa bbeeyi si wa bbeeyi nnyo gwojja genaku wali eri mu KGB Fashions osobola okugenda ku Facebook page yaabwe n'oyogerako nabo nannyini store eyo omwami munnayuganda amanyi bulungi oluganda gw'omukyala yenna ali ku kyeyo obanga oli wano ng'obadde okola ng'olina by'okolawo naye ng'osobola okwetuusaako ku bugoye obulungi osobola okwogerako naye
KGB Fashions kuheri ku Facebook na kufunira yoko ogogoye na mwe nyinyi nyinyi abali kucheyo nga muddaye waka oyina okufuna yoko ogogoye okugenda otega omwami akamasongoze yujukira abako esunganga yagala kuzinemuko obakitegeera kati funa yoko obuntu obulungi bwogenda okutegesa omwami akamaso ngambye mu COVID mwezi nileko mu ddiiro mu COVID genda ko mu kisenge otuleka awali omwami omuteekeko ku mutwe omunyumizeeko ku mbozi ng'olabika bulungi ng'oyambadde bulungi bw'oti nga weesaza akantu akamukola ki akamusikiriza oba okitegeera weemwe obeere ng'onyirira toleka byoya mu nkwawa weemwe enkwawa zibeere nga zika bulungi oleme kugenda wali eri kuteekako omwami mutwe ate obeere ng'owunya weesiiseeko kokka perfume kafe katono oba tokayina isaamu ku lemoni mu nkwawa ogenda awali omwami ng'olabika bulungi naaba bulungi omukyala muno mu COVID kubanga ogenda kuba weetalaatala ng'ofumbira omwami beeno ddeeri naaba obeere ng'onaabye ng'olabika bulungi buli ssaawa mu nnyumba omwami akukwateko nga oli waakulabako agambe nti bulijjo nnyenda kumbe nga ne mukyala wange bambi mukyala mulungi nga ne bino naye abisobola muzanyeemuko ku matatu mu kisenge ti wenkuwangula nga nkukiisinga ani wenkukuba simanyi gye nga onkuba kiisi bwe bityo ne mubeera nga muli basanyufu ne mwekuuma nga muli basanyufu ku masimu kuliko games wemuba musobola okufuna ku data muteekakoko ku bugames ne muzanyako n'omugamba nti ani wenkukola ki nti wembeera nkuwangudde ngenda kukunyenyezaamu ekiwato oba ekitegeera wakuwangula n'omugamba nti ngenda kunyenyezaamu nko ekiwato of course omwami aba alina kusituka najja n'akuyingira nakumisa embola emabega omukyala awo n'okola ki ne tubeera nga tuwangudde kubanga ffe kyetunoonya kutuzina si byebyo bya geemu owe obanga yabadde alowooza mutunoonya bya geemu ffe tubeera tunoonya omwami atuzinemuko muno mukiki mu COVID musiibe bulungi bamikwano mbadde Ssenga Fifi omutontomi w'emmana n'obuwoomi bwayo tujja kudda ne program yaffe endala chala tuambane bulungi ate tubeere bakkakkamu nnyo muno mu COVID period singe